kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen webale kubera ngo che ku mide ku channel leo tugenda kubera nga totunulira ebikabya smoothie bina tuina mu manga beetroot smoothie tuina mu chocolate banana smoothie tuina mu pineapple carrot orange smoothie ne tubera mu nepopo pineapple smoothie kusabo subscribing ku channel tanaba kubango subscribing nga like nga sharing and leave a comment below tuwera bila kubera ngo following ku TikTok join this Ugandan Kitchen ku YouTube Ugandan Kitchen ne ku Instagram Ugandan Kitchen tugenda kubera nga tutandika ne mango ne beetroot smoothie. So eno smoothie tugenda kubera nga tukozesa omuyembe, tugenda kubera nga tukozesa hibiscus juice, tugenda kubera nga tukozesamo ne ku beetroot. So bwotyo nga bw'olaba bera nga ofuna omuyembe oguli ripe bulungi, but making sure nti no atete guyise iso bate guseberedde nnyo, then yobere ngo guwatako bulungi nnyo ekikuta bwotyo nga bw'olaba. Ogenda kubera nga ogusala mu pieces entonotono, obere nga ogugatta mu blender mugenda kubera nga blendingira. Mweno smoothie teri mu sukali ate because of the beetroot, because aberanga azamu omusayi ensonga rachi eno smoothie na jita hemoglobin drink josobo ya dada okuberanga o enjoyinga na dada abantu abatagala beetroot, because ainea like smell eyo ja kuba oba like engeja testinga mu weird. So eno ngeri emu josobo okuberanga mu enjoyinga no benefitinga from the beetroot. So luvanyuma okuberanga emiyembo jimailiza jigate mu blender, mberanga mfuna this other slice eyo muyembe nenji salam pieces entonotono zengendo kubera nga nkozesa okuganishinga kuli eri ku smoothie. Osobola okulaba nti no eno smoothie terimu sukali, so because omuyembe already we gubanga guo madde watu wetaga mu sukali yenna, so tubera nga tukozesa wano ku hibiscus juice. Obo osobola okubera nga okozesa amazzi nobera nga oblendinga bulungi nnyo. So luvanyuma halfway in the process tubera nga mno tugatta mu beetroot ne tweyongera maso okubera nga tu blendinga bulungi nnyo, making sure nti beetroot ono omusazeeko n'omujjako like skin, then omusala mu pieces entonotono no blending until everything is smooth bulungi nyonga you are good to go. So mbera nga mno nakozeseza ku vanilla yogurt, ne mbera nga nganishinga muli eri ndikoratinga mu glass, ne mbera nga ndyoka njiwa mu smoothie eno bwotyo nga bwelaba, ne ndikoratinga oba ne mmaliriza ne mango pieces ziri eri ze twasaze, and you are good to go nga smoothie yo eri ready okubera ngo jenjoyinga eri super healthy, eri so nice, eri so refreshing nga bwotyo bw'olaba. I hope you like the video, ntegeza ka mu comment section what you think about this video in particular. Tweda bila kubera ngo followinga, tweda bila kubera ngo nyiga kade kubera ngo taninga on notifications. So tugenda maso ne tubera nga tweyongera yo mu recipe ya fe eyo kubiri eya chocolate banana smoothie bwotyo nga bw'olaba. So tugenda kubera nga mnatukozesa amenvu, tuinamu ekipolyo ba peanut butter, tuinamu coconut milk, tuinamu cocoa powder. Ensonga rachi nkozesa coconut milk because njagala ebere dairy free smoothie. So buli webera dairy free kiba kitegeeza tokozeseza mata, era mu kyo kiba kitegeeza ogenda kukozesa any other plant based milk nga almond milk, cashewnut milk, oat milk, soy milk oba coconut milk. So ensonga rachi gwe nkozeseza in this recipe. Osobola okubera nga gano amenvu oga oga frozen inze bulungi nnyo n'ogajeyo nga gabadde like gakutte bulungi nnyo n'olyoko gakozesa in this smoothie, ekikuyamba okubera nga kifuula smoothie yo okubera nga refreshing ate era nga eri so creamy bulungi nnyo, making sure nti era tokozesa menvu gabotedde nnyo because gajja kwongeramu amazzi mweno smoothie eveeyo nga teri thick bulungi nga smoothie weyina okuba, ate nga smoothie it is blending the different fruits okubeera nga ofuna something so nice, oba they can as well be vegetables, nobeera nga ofunye ekintu ekiri thick bulungi kyosobola okubeera nga enjoyinga. So beera nga bino byonna obigatta bwotyo nga bw'olaba ogende maaso okubeera nga oblendinga until everything is smooth and you are good to go nga smoothie yo eri ready. So ku smoothie twetaaga okubeera nga ofuna vegetables oba fruits z'ogenda okubeera nga okozesa, n'obeera nga ofunayo any other sweetener gy'owandyagadde, asobola okubeera honey, asobola okubeera maple syrup, asobola okubeera coconut sugar, era n'obeera nga ofuna ne any other liquid gy'oba oyagadde okubeera nga addingamu and you are good to go. Then osobola okubeera nga ospicinga with the different spices ez'enjawulo, n'obeera nga ogi enjoyinga just like that smoothie ebeera nga eri ready. So mbeera nga nganishi
dressing, ne banana slices, ne mberanga sprinklinga ko ne cocoa powder, ne mberanga naji servinga ne fish fingers, nga kuliko coriander dressing. Link ngenda kubedanga njibadekera mu description box ya coriander dressing ne these fish fingers, osobola kubedanga having ila kokuweyo smoothie. So tuweyongera yo mu recipe ya fe eyokusatu, ya pineapple, carrot, orange smoothie, boti yongabu olaba. So sabo subscribing ku Ugandan Kitchen atanaba kubango subscribing, liking, sharing and leave a comment below. Eno nayo nyangu edi fulfilling, osobola kubera ngo jihavinga for breakfast, osobola kubera ngo jihavinga for dinner, no beranga you are good to go. So beranga ofuna carrot, oberenga opiringa off skin, oberenga ojigratinga mpola mpola, osobola kubera ngo jisala mu pieces entonotono oluvanyuma no beranga ojigata mu blender. Jukira okubera nga okola smoothie kintu kyangu nyo, kubera ngo ofuna fruits zoyagala okubera nga okozesa, no beranga ofuna yo ne liquid yagenda okubera nga yambako blender yo kubera nga e running, no kubera nga ofuna yo sweetener of your choice, no beranga ngo blending everything. Ne wobanga obaddo yagala detoxing smoothie, obera ngo ofuna vegetables zenja ulono blending na amazi, and you are good to go. So mweno smoothie tubera nga tufuna ADM vino yagenda kubera nga li adding mo kubanga liwo mesa smoothie, no no kubera nga li jifula creamy, eda osobola okubera ngo lileta lili frozen nga wabadde wali freezing ze bulungi nyo, no obera ngo likozesa oluvanyuma tubera nga mnatu adding mo nanansi nentanga uzi ga ojijeko bulungi nyo skin botyo nga bolaba. Eda osobola okubera nga a pineapple eno wasose nayo kubera ngo jifreezing nga bulungi nyo muli erimu mu freezer, no jijja muno lyokubera ngo jileta no jigatta muno. Tubera nga tukozesa ku orange juice, oba osobola okubera ngo okozesa amazzi, ne tubera nga tugatta muko ku yogurt, nono yogurt ayamba okubera nga fula smoothie eno okubera nga eri creamy bulungi nyo. So tugenda maso ne tutandika okubera nga tu blending nga muno, osobola okubera nga osula muko ka cinnamon powder akatono tono naho kabera nga kakola in this recipe, osobola okubera nga oteeka muko ku vanilla extract, no beranga you are good to go, no blending until everything is smooth. Osobola okubera tade muko ku ice cubes for a refreshing bit as well, okubera you know a refreshing bulungi nyonga enyogoga muko nga you are ready to go ngo jisavinga. So mbera nga nganishinga ne pineapple piece, obo sobo nukubera nga okozesa orange slices oba banana slices, and you are good to go. Sobo nukubera nga ziteka muli either kulieri kwenyini ku smoothie munda mu glass, obo sobo nukubera nga jiteka wano wabwedu ku glass, and you are good to go. So like, share and subscribe. Niliza kuchano yange lero ngenda kubera nga preparing a smoothie. This is one of those healthy smoothies just sobo nukubera nga preparing either for breakfast, lunch or dinner, no bera ngo jienjoyinga temuli musukali, temuli mukozesa mata, temuli mukozesa yogurt. It is so natural, it is so healthy, atenga eina lots and lots of benefits. Ngenda kubera nga kwese papali, so bera ngo fune papali bulungi nyo. Tugenda kubera nga tuli wata tuli jeke chikute papali lino lina benefits nungi, likubera nga lia likuyamba kubera nti likendeza emikisa jyo, kubera nti omuntu ofuna sukali, ofuna heart diseases, ofuna cancer, liyamba okubera nti liboostinga yo immunity, liyamba okubera nti it aids in digestion, likuyamba okulosinga weight because likukeepinga full, likuyamba ku skin, likuyamba ku nviri. So lina nutrients nyingi ne benefits ne vitamins ezirijjuddemu nyingi nnyo ddala, libeera ng'olifuna bulungi nnyo naddala eriri ripe bulungi nnyo, because tugenda kubeera nga tukola smoothie, so you need eriri ripe nga liri soft bulungi nnyo. Beera ng'olisalaasalamu, obeere ng'oliteeka mu blender. Oba gwe mulundi gw'okusasa ku channel yange nkwaniriza, twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then ngenda kubeera nga nkozesa n'enanansi. Enanansi n'emigaso gyayo gyeyina nagyo gifaanagana ng'ez'eppaapaali, nti enanansi eno nayo ebeera nga ekuyamba mu digestion, ekuyamba ku boostinga yo immunity, enanansi eno ekuyamba okubeera nti you lose weight, ekuyamba okukendeeza emikisa gy'okubeera nti omuntu ofuna cancer, ekuyamba okubeera nti ecleasing omubiri gwo because tugikozesa mu detoxifying. Then ekuyamba okubeera nti no ekuyamba ku mu treating
ekifuba ne senyiga sobera nga nayo gifuna gisaleko ogijjeko ekikuta ekikuta kitoto kisuula tusobola okubeera nga tukikozesa ne tugattako ennaanansi endala ne tubeera nga tuggyamu omunaanansi sobera nga tokisuula osobola okubeera ng'okikozesa okubeera nti ofumba omunaanansi ewaka ne mubeera nga mugwenjoyinga then beera nga nago ogisala mu pieces entonotono obeerenga nayo ogigatta mu blender eno smoothie nungi nti ekisookera ddala otunuulira fruits zaayo zikombaininga bulungi ng'era ziina emigaso gyonna gyonna nga like gyagala okubeera gye gimu nti ennaanansi n'eppaapaali gyonna giyamba mu bintu by'ebimu ekikuyamba okubeera nti omuntu gwa ow'olususu ow'enviiri wa weight loss agezaako okubeera nti you cleanse your body agezaako okubeera nti you boost your immunity ekuyambira ddala beera ng'ogattamu ice cubes zino zibeera nga zimakinga smoothie okubeera nga eri so refreshing then beera ng'ogattamu turmeric nti nekyo nakyo ekiyinza ly ekinnansi nga kino kirungi nnyo eri olususu eri enviiri mu kuboostinga immunity mu kuaidinga indigestion mu kukendeeza emikisa gy'omuntu okubeera ng'ofuna cancer beera ng'oteekako obeere nga oblending until everything is smooth obeere ng'osavinga smoothie obulungi nnyo thanks for watching until next time.